Nyongera kubagu uzako mwelo wanga mtu kubirida kansure mwelo ulonji nyo. Fiona Malaika mkutumide, kalenda, ne aniti nerima. Mwebale kuchipe hirangamu, ne mkula chama nyo kubanga mtu subscribe nyo kone mtu followinga. Rose Constructions kuziro msavu, mnana mnana, chinana mnya, savu mwe mche na mutande kula kubia kuzimba. Katandikile kumwano mwala Shiba Karunji, although Shiba Karunji yakera kumacha of recent, na subiza nyina anti agenda kumzalira yo. Omwana mu biseera bino ebya quarantine. Naye Shiba Karunji ate alabikangana nso kwefuula. Ayoleke Dr. Mzala. Ayoleke Dr. Mzala. Shiba Karunji ono tamanyiddwa ani bawe. Tamanyiddwa boyfriend we yani obulamu engeja buduka nyamu ku nsonga z'omukwano. Abantu abasinga bakyakyebuuza how she manages her life. Naye nga bazenga bakimuteeka konti yani banga ine enkolagana n'omukulu Jeff. Na ye wadenga ni ajiache gana agama diene Jeff, it is strictly business. Juzi wevao na agama mama wenti ingapo agendo kwesi okumufu nila ya abana musela binibia karantini. Juki na karantini ye na abantu ha okuzala kuhinzo kubelo okunje nyo ilabo ufulu mangatu ingina mjeno lengo watuba ina abana banji temuche unyanga nyo kubanga embedded wakati you know. Kati Shiba Karunji ono avudeyo she's so controversial mitu byakola. Avudeyo na ageza kubanga ata kuba ekintu chiri chiyari ya tekawe kanyini makati ya karantini munga tugamba ngabu agendo kuzalira mama we abazukuru. Shiba Karunji na avudeyo na agama antineda taina amuagala, taina guayagala, yobulambu abuduka nya yika ngawe uli. Shiba kantu kwa nukawa antisi karuzungu neka gamba wekati. Some of us are really just living. We ain't dating, we ain't being ahoy, we don't like nobody. Nobody like us, we are just working, eating, and living life. Ah, what we are going to kutuwe na chuandika. Yatuka mentibo nga po, teba ina gubagala, tewali abagala, teba datinga mtu ye na, teba ina mtu watu kanyavula mubu hawe, yenga Shiba neba ne, bali wo kulabi kanti bali ya kunyua na kwebaka. Weba teba dukanya obulamu hawe, ye mwano mwala Shiba Karunji. Chite gizaba simu deo ibigambo vyo na, ebirowoze bwanti ayinza okugenda maaso n'afuna olubuto oba ayinza okugenda maaso n'abaako n'amwagala n'okuba ng'apereza naye nga owulira emboozi ez'enjawulo zijja ziyitingana bw'atalina omusajja South Africa ayina ssemate manager amukwasaganya tali clear mbintu bye ali awo obulamu abudukanya budukanya buli mbeere yakubuzaabuza ate kati wuno avuddeyo ng'akolima nga bw'atalina mukwana bw'atalina mutambuliza bulamu bwakuloga okuli okunywa n'okwebaka nga Shiba obulamu bwe ye awe otambulira. That is it for Shiba's case. Nesonga bwati wazindukanya kati awe tuli so yemwana omwala Shiba itegeza inasobola okuvaa ne omuyimba gendo omuyimba yagaye babera mukulya buli kunywa nakweba kati balina muntu yena aba datinga tebalina muntu yena abakwana nabo kenyi tebalina muntu gwe baagala bwe batibadukanya obulamu Shiba Karunji n'ebirabya byakwasaganya nsewa Emmanuel mwolo nyokubanga mtu kubirira.